Munnange ku kyalo ewaffe eyo waliyo amalaalo wabula tewali yali amanyi ani gwe baali baaziika mu malaalo ago. N'abakadde bennyini bakawuka dda be twasanga ku kyalo ekyo baatugambanga nti nabo amalaalo ago baagasangawo ku kyalo. Amalaalo ago gaali makadde ddala era nga gatiisa okutunuulira. Kyokka ekyewuunyisa gaali galiraanye akakubo kappanya akaali kanguwa singa omuntu yabanga ku bwangu. Baatulabulanga obutayitanga mu kakubo ak'ekiro ate nga n'emisana batulabula nti tetuyitangawo nga tufuuwa empa. Munnange nga bw'omanyi abaana tebatera kuwulira, buli kintu balowooza kiba kyakuzannya. Olumu twali tuyitawo emisana, twali bangi nga tuva ku ssomero. Omwana gwe baayitanga Ssemwanga Loziyaasi n'atandika okufuuwa oluwa. Abaana abalala badduka, Ssemwanga Loziyaasi n'asigala emabega. Okumanya yali tatya yagenda n'okugatuulako n'agatuulako nga bw'afuuwa oluwa. Abaana ne basigala nga bamulengerera eri nga bwe bamuwaana ng'atudde afuuwa luwa lwe. Munnange ekiro Ssemwanga Loziyaasi bw'amala okulya emmere yagenda mu kisenge kye yeebake. Yali nkola ya kitaawe okukebera ku mwana we nga tannaba kwebaka. Munnange ku olwo kitaawe bwe yagenda okumulaba yamusanga ali ku buliri ng'atudde nga yeezingiridde bulangiti ng'atidde, n'amugamba nti taata waliwo ekiri wansi w'ekitanda kyange. Kitaawe kyava amugamba leka naawe teri kiriyo, kale kankebereyo. Kitaawe agenda okulingiza wansi w'ekitanda nga mutabani we Ssemwanga Loziyaasi yennyini yaliyo nga yeekwese. Kyava amugamba taata waliwo omwana omulala ali ku buliri bwange. Kitaawe kyava alayo enduulu eyasomboola abeebule n'abeebweya. Nange omwo mwe najjira ndabe ki ekyali kituuse ewaaba Ssemwanga Loziyaasi. Munnange tugenda okutuuka ekyatumala enviiri ku mutwe ffenna nga Ssemwanga Loziyaasi musajja